Atamatu ensonga zoze yongedo kwata wansi ne waguru nadala hezi kwata gana kumulambo gomukulu Anthony Wameli wamuite lawyer counsel Anthony Wameli iranga chigi ambibo kubanti omulambo gwe ate moto gwa wambidwa government oluvanyuma lw'okubanga ate gwabadde gutwalibwa wali ku kitebe ekya nopu emakerere kavule ate moto ne gwintercepting bwa ate moto ab'ebyokwerinda olwo ne bagutwala kye bagamye nti bagutute for postmortem era mu mbeera eyo abantu bangi abeeyuye saidi za wali maka gw'omukulu Anthony Wameli saidi za wali egaya za manyangwa nga moto balinze okungubaga bamukube ko eriso evanyuma ewabadde ne mama we abantu be abomuchachi ye emanyiddwa nga Ebeneza n'abantu bayitirivu nnyo ababadde beyuyeyo nga bakimanyi bulungi nti olunaamujja ku kitebe wali ekyannuupu olumotu ng'aleetebwa egayaza emanyangwa ate ne bamukubako eriiso evanyuma olwo ate motu bamwongereyo saidi zeri enamisindwa saidi zeyo embale eri ebijja byabwe gye bagenda okubanga bamuziika naye mpaka kati tetunafuna update yonna kubanga abantu ababadde ewaka bagambye mpaka kumakya tetwalabye ku mulambo gwa mukulu wa Medi tetuwa mulabiera mchala we amanyiddwa nga Olive yasazeewo atuke waka asobole kubanga ayogerako n'abantu era abantu olwa mulabye nga atemwa tutazze na mulambo ne bagamba ate kiki ekigendera ddala maaso embeera ekyali ya bunkenke Teri Amanyi kituufu naye nga amazima ne bwino agezaako kubanga atambula essaawa zino kiraga nti gavumenti omulambo guno ekyagulemedde bebakyagulina bagamba bagukolako kye bayita postmortem era mu mbeera eyo ne ku nupu headquarters nabo bagenze okuta report nga balaga nti omulambo guno tegwatuseeyo bonna balukwago n'abeebitiibwa ab'enjawulo ababaddeyo ng'ate bakungubaga nabo bakungubaze naye ng'omulambo teguliiwo so n'essaawa zino ekibuuzo ekikyali ku mmeeza tukyebuuza omulambo gwa counsel Wameli kuli ludda wa naye nga tugenda kuba tubawa updates mu maaso awo PROJOURN media.